Ye school PROJOURN media ate ye omukulu Bobi Wine Essanyu limuta oluvannyuma ate olw'omuwala omu okuvaayo n'ajja mu mawulire n'ayogera ensonga eyamukutteko ennyo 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 mu bulamu bwe. Bobi Wine yasanyukidde ddala era n'alagira ddala obumativu bwe. Mu mbeera eyo omuwala ono yavuddeyo n'agamba nti akayimba ka Bobi Wine akamanyiddwa nga Carolina kamuleta okusigala mu ssomero era yakula awulira akayimba ako akamanyiddwa nga Carolina era mu mbeera eyo maama we yamujjukizanga nti olina osigala nga osoma olina osigala nga ku bitabo byo vva mu by'okwemoola n'abalenzi n'amugamba jjukira akayimba ka Bobi Wine akamanyiddwa nga Carolina n'agamba nti Carolina yadda malala n'adda mu kwemoola n'abalenzi omuwala eyali omulungi oku kakananga afunye olubuto n'amisinga essomero. Hii message eno yagudde mu matu ga Bobi Wine n'avaayo n'agamba nti ebyaddala I'm humbled, I'm always humbled to meet people. Nti ye yeetowaza nnyo okubanga asisinkana abantu mu bulamu bwe naddala bwe bati nga music we ayina eddala kw'abatadde ate nga ayina obulamu bwakyusizza n'agamba nti story nga zino zongera otuinspiringa okukola kye tukola yadde embeera si nnungi nnyo mu nsi gye tuba tuwangaliramu. Ye mukulu Bobi Wine naye nga oli ku PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.